Kati omuntu akyawuliriza byenjogera ku Soloti FM, ku Soloti TV, emitala w'amayanja, oteekwa okuba nga oli mwegendereza. Bannange, amazima ga Katonda, Katonda nkozesezza. Mwebaza bwebaza, seewaana, naye neenyumiririza mu linnya lye nti ankozesezza. Mu sekendi emu ogenda okuwulira nga Amerika yonna, Canada yonna, Bulaaya yonna, Uganda yonna, Afirika yonna, nga bonna bakyankalanye lwa kigambo kimu ekyavudde mu kamwa ka Bugingo. N'obuuza, Bugingo yekka yayogera? Oli n'afoojinga ekintu n'akissaawo, emisota egiri mu bantu ne gigolokoka. Oli n'afoojinga n'agamba Bugingo yatunze ekyokunywa, oli nga talowoozezaamu n'atandikirawo okukola komenti. Akoze bubi nnyo, twamutegeera mubi nnyo, twamutegeera oyo ajja kwokya n'abantu. Bannange, poliisi weyayu n'ogamba naawe, even you.